olunaku olulungi. Eno ye wiiki ya Paasika era tulina amawulire agamu agasanyuse nnyo. Okutandika ku ssaawa 12 ez'akawungeezi ez'omu kitundu ky'ewammwe ku Lwokuna, eriyo okusembera okutuuka ku Sande ku ssaawa 6 kitundu mu budde bwe Jeffersonville, ye ssaawa 1:15 ey'akawungeezi e Uganda. Nkubiriza buli muntu okukuŋŋaanira awamu era asibire ensi ebweru. Alete Kristo Yesu mu makati g'okussa ekimu n'okusinza kwammwe, wamu n'omugole okwetooloola ensi yonna. Kati wuno w'oluganda Joseph Branham. Omuti gw'omugole oguziddwawo abaagalwa. Okuyita mu mwaka gwonna, neesunga wiikendi lwe nsobola okusibira ddala ensi yonna wabweru. Ne njijako ebyuma byange byonna, ne nsaba olunaku lwonna, ne mpulira eddoboozi lye nga lyogera n'omutima gwange. Ne mba n'okussa ekimu naye era ne mponga y'obulamu bwange mu bulamba bupya eri obuweereza bwe. Buli lunaku lulina kuba lwa Paasika gye tuli. Wabula wiikendi eno kikujjuko kya njawulo nnyo ekitukuvu. Ekiseera ekiziddwa ku bbali omugole mwajjira awamu okusinza. Kinkyamusizza nnyo bannange. Siyinza kulinda kweggalira munda ne Katonda mu kifo eky'ekyama eyo mu mwoyo nga ndaba obwenyi bwe, nga neegasse ku mugole wa Kristo okwetooloola ensi yonna, nga tutudde mu bifo eby'omu ggulu. Erinnya lya Mukama waffe lyebazibwe. Mazima ddala erina okubeera wiikendi esinga okwesungibwa era entukuvu mu bulamu bwaffe. Katukomeko wano nate eddakiika endala emu yokka mu bifo eby'omu ggulu. Kati si kubeera bubeezi awantu wonna ebweru, wabula mu bifo eby'omu ggulu tukuŋŋaanyiziddwa mu by'omu ggulu. Kitegeeza nti ekifo ky'omukkiriza, nti bwe mba nga nsabye nennekya, gwe n'osaba ne wekya, oba ekkanisa n'esaba ne yekya, era twetegekedde obubaka era nga tukuŋŋaanidde wamu ng'abatukuvu abaayitibwayo, ababatiziddwa n'Omwoyo Omutukuvu, nga tujjudde emikisa gya Katonda, nga twayitibwa, twalondebwa, nga tutudde wamu mu bifo eby'omu ggulu kati, tuli bitonde bya mu ggulu mu myoyo gyaffe. Emyoyo gyaffe gituyingizza mu mbeera ey'omu ggulu. Ooluganda, kiikyawo embeera ey'omu ggulu. Kiki ekiyinza okubaawo ekiro kya leero? Kiki ekiyinza okubaawo ekiro kya leero singa tubeera wano mu mbeera ey'omu ggulu n'Omwoyo Omutukuvu ng'atambulira ku buli mutima oguziddwa obuggya ne gufuulibwa ekitonde ekiggya mu Kristo Yesu? Ebibi byonna nga biri wansi w'omusaayi mu kusinza okutuukiridde, ng'emikono gyaffe tugiwanise eri Katonda n'emitima gyaffe nga giyimusiddwa, nga tutudde mu bifo eby'omu ggulu mu Kristo Yesu, nga tusinziza wamu mu bifo eby'omu ggulu. Wali otuddeko eyo? Ntuddeko eyo okutuusa lwenkaaba olw'essanyu ne ŋŋamba nti, Katonda, tondeka kuva wano. Ebifo eby'omu ggulu mu Kristo Yesu kyokka ng'atuwa mikisa ki? Okuwonyezebwa okw'obwa Katonda, okumanya ebintu nga tebinnatuukawo, okubikkulirwa, okwolesebwa, amaanyi, ennimi, okutaputa, amagezi, okumanya, emikisa gyonna egy'omu ggulu n'essanyu eritoogerekeka erijjudde ekitiibwa, buli mutima nga gujjudde omwoyo, nga tutambulira wamu, nga tutudde wamu mu bifo eby'omu ggulu. Mpaawo kirowoozo kibi na kimu ekiri mu ffe. Mpaawo sigala n'omu akommonteddwa. Mpaawo lugoye olumu olumpi. Mpaawo kino na kiri, kiri oba ekirala. Mpaawo kirowoozo kimu ekibi. Mpaawo alina nsonga ku munne. Buli omu ng'ayogerera mu kwagala n'okukwatagana. Buli muntu ng'alina endowooza emu mu kifo kimu. Olwo amangu ago okuuma ne kuba mu ggulu ng'empewo ewuuma n'amaanyi. Kiikyawo eyatuwa buli mukisa gwonna ogw'omwoyo. Mukama waffe Yesu, kkiriza okusinza kwaffe
kwe tunakuwa ku weekend eno eya Paasika. Leka tuingire mu bife by'omuggulu mu Kristo Yesu. Tuwaguze tuingira watukuvu wa watukuvu. Awatali kirowoozo kibi na kimu. Awatali kituugulaza na kimu. Wabula mu ndowooza emu. Mu kifo kimu, olwo leka wabeerewo eddoboozi okuva mu ggulu. Lijjenga empewo ey'amaanyi efuuwa ng'eyingira mu buli maka gaffe. Jangu Mukama Yesu, tuli beetegefu okukulaba maaso ku maaso. Kubanga omugole akomezeddwawo okuyita mu bubaka bw'ekitangaala eky'akawungeezi obw'omulembe gwaffe. Okuyita mu bubaka bwa Malachi 4, okwebaza Mukama olw'okwolesebwa kwa Kristo mu bujjuvu mu kkanisa ye, si ekkanisa eyazimbibwa n'emikono, wabula okwolesebwa kwa Kristo mu bujjuvu nga kwolesebwa mu muntu. Nabbi wo okuyita mu bubonero obunene n'ebyewuunyo era azzeemu okubikula ekigambo kya Katonda kyonna era kati kibeera mu mugole wo okwetooloola ensi yonna. Weebale olw'okutuleka ne tuba abalamu okulaba ekitangaala kino ekinene eky'akawungeezi okusinziira ku bunnabbi. Era ekitangaala eky'akawungeezi kiviirayo ki? Ekitangaala eky'akawungeezi chachi chakuzaawo okifuna ekibiina kigamba nti amiina. Ekitangaala eky'akawungeezi kirina ekigendererwa kye kimu ng'ekitangaala eky'okumakya kye kyalina okuzaawo ebyasalibwako emirembe egy'ekizikiza okuyita mu Looma. Katonda agenda kuzaawo ng'ayasa ekitangaala eky'akawungeezi kiki? Okuzaawo ekigambo kya Katonda kyonna nate okwolesebwa kwa Kristo mu bujjuvu mu kkanisa ye. Buli kintu kye yakola mu ngeri yennyini ddala bwe yakola kiriba kityo nate mu kitangaala eky'akawungeezi. Mulaba kye ntegeeza? Ekyo si kya kitalo. Amiina. Era okumanya tubeera wano wennyini okukiraba kati ekitangaala eky'akawungeezi ddala okusinziira ku bunnabbi. Omugole omutuufu takoma ku kuggyibwako musango. Newankubadde nga akimanyi nti ebibi bye biringa byatakolanga nako, takoma ku kutukuzibwa. Newankubadde nga alongooseddwa n'ateekebwa ku bbali okuweereza, takoma ku Pentekooti wadde nga afunye okubatizibwa kw'Omwoyo Omutukuvu. Naye agendera ddala okutuuka ku kigambo ky'olunaku lwaffe. Malachinya, ekigambo kyennyini nga kifuuse omubiri nate mu muntu. Ekyo nja kuzaawo, bw'ayogera Mukama, ekijja okuleetera omugole okukkiriza kw'okukwakkulibwa. Era ekigambo ekyo ekyoleseddwa, engeri yokka gye kijjamu, kisobola kujja nga tuwulira entambi. Erinnya lye ery'ekitalo lyebazibwe. Omu ku bo, Martin Luther, atandika okumulisa ekitangaala. Waliwo ekitangaala ekitono, amaanyi matono nnyo gokka ag'okuggyibwako omusango. Awo ne wajja Wesley n'amaanyi agasingako okutukuzibwa. Oluvannyuma lwa Wesley ne wajja musinga amaanyi Pentekoote okubatizibwa kw'Omwoyo Omutukuvu mu nnabbi omulala omukulu. Ukiraba? Naye mu nnaku ez'enkomerero eza Malachi 4, Eriya waakujja n'ekigambo kyennyini. Ekigambo kya Mukama kyajja eri nnabbi mu byaka eby'akawungeezi, waakuvaayo okuzaawo n'okukomyawo. Kiki? Okukyusa emitima gy'abaana eri okukkiriza kwa Katonda. Ekitangaala eky'okuna, mujje mukuŋŋaana okwetooloola ekigambo mu maka gammwe mu wikendi ya Paasika eno. Era leka tusinze Mukama, mujjeeko amasimu gammwe okuggyako okukuba ebifaananyi, okuwulira okunokola kw'olunaku n'okuzannya entambi okuva mu app ya Table, app ya Lifeline oba omukutu ogw'okuwanulayo olutambi. Njagala ffenna twegatte ku lw'enteekateeka eno wammanga. Olunaku olw'okuna lwali lwakuna ekiro Mukama waffe Yesu n'ali ekyeggulo ekyasembayo n'abayigirizwa be, ng'ajjukira embaga ey'okuyitako ng'okuva kw'abaana ba Isirayiri tekunnatandika. Nga mukisa gwe tulina okussa ekimu ne Mukama
mu maka gaffe. Nga wikendi yaffe entukuvu tennabaawo era tumusaba atusonyiwe ebibi byaffe era atuwe byonna bye twetaaga mu lugendo lwaffe. Katonda, kebera emitima gyaffe kati. Omusaayi kwe guli, Mukama, we kibanga si we kiri. Tusabe ekyo nti ojja kuguteekako kati kati. Ng'oggyawo ebibi byaffe n'obibikka era bijja kwawukanyizibwa naffe, Mukama, ebibi by'ensi eno. Tusobole okuba abatukuvu era abayanjulika eri Kitaffe kati nga bwe tujja okulya omubiri n'omusaayi ogwayiika ogw'omwana gw'endiga gwaffe. Omwana wa Katonda, omulokozi waffe. Leka ffenna tutandike ku ssaawa 12 ez'akawungeezi mu budde bw'omukitundu kyammwe era tuwulire okussa ekimu 5:7 musitale 04:18. Ekinadda ku bubaka, tujja kukuŋŋaana n'ab'enju zaffe mu maka gaffe tulye ekyeggulo kya Mukama waffe. Mu bbanga ttono, tujja kuba n'akayungiro ak'okuwanulayo olutambi n'olukuŋŋaana lw'okussa ekimu byombi oba bijja kubeera ku voice radio olunaku lw'okutaano. Leka tugende mu kusaba n'amaka gaffe ku ssaawa 3 ez'okumakya n'oluvannyuma ku ssaawa 6 ez'omuttuntu nga tuyita Mukama abeere naffe era ajjuze amaka gaffe n'omwoyo omutukuvu nga bwe twewaayo gy'ali. Leka ebirowoozo byaffe biddeyo ku lunaku olwo e Kaluvaaliyo emyaka egisukka mu 12 egiyise. Tulabe omulokozi waffe ng'alengejjera ku musaalaba era olwo tweweeyo naffe mu ngeri y'emu okukola bulijjo ekisanyusa Kitaffe. Kati tukizuula nti kyamwoleka bulungi, omubumbi kati yalina ekigambo nga kyoleseddwa mu mulimu gwe ogw'ekikugu nate ogwayitibwa omwana we Katonda Immanueri. Lowooza bulowooza nti omuntu ne yeewaayo nnyo okutuusa Katonda lwe yeeragira munda mu ye mu mubiri ogwo n'afuuka ye ne Katonda ne bafuuka omu. Nze ne Kitange tuli omu, Kitange abeera mu nze. Nkola ekyo ekisanyusa Kitange bulijjo. Wakyasinga omukulisitaayo leero asobola okuba n'obujulizi obw'engeri eyo? Wandibadde mulimu gwa kikugu wano wennyini mu yuma ku luguudo, bw'oba oli mukyala mwozi wa ngoye ebweru eyo emabega w'eyo gye booleza engoye, osigala oli mulimu gwa kikugu eri Katonda. Ng'ate osobola okugamba nti nkola ekyo bulijjo ekisanyusa Katonda era ensi yonna esobola okulaba omulimu gwa Kristo nga gwolesebwa mu ggwe. Olwo ku ssaawa 6:00 ez'omuttuntu, leka twegatte wamu mu maka gaffe okuwulira okutuukirizibwa 5:7 musitale 04:19. Olwo tuddemu twegattire wamu mu kusaba ku ssaawa 9 ez'akawungeezi nga tujjukira okukomererwa kwa Mukama waffe olunaku olw'omukaaga. Tuddemu ffenna twegatte mu kusaba ku ssaawa 3 ez'okumakya ne ssaawa 6 ez'omuttuntu nga tutegeka emitima gyaffe olw'ebikulu by'anaatukolera wakati muffe. Mukama, bambi Mukama, oh, nyinza okuyimba n'ensukka, nyinza okubuulira n'ensukka, nyinza okuleekaana n'ensukka, nyinza okukaaba n'ensukka, naye siriyinzako n'akatono okusaba n'ensukka. Oh, ayi Katonda, nkebera erongezese. Mbadde njogira akabanga katono akayise ku ngeri y'ebidiba ebinene gye biroopamu emmunyeenye. Teeka obuzibu obw'omwoyo wo muffe Mukama, nga Dawudi nnabbi bwe yagamba, ontwale ku mabbali ag'amazzi amateefu, si amazzi agasiikuuse, amazzi amateefu, eyo gy'oba onkulembera Mukama, onsirise. Olwo ku ssaawa 6:00 ez'akawungeezi ffenna tujja kukwatagana okuwulira ekigambo okuziika 5:7 musitale 04:20. Nga luno lugenda kuba lunaku lwa bbaluwa myufu eri omugole we okwetooloola ensi yonna. Olwo tuddemu twegattire wamu mu kusaba ku ssaawa 9 ez'akawungeezi
nga tujjukira okukomererwa kwa Mukama waffe Sande. Nga lunaku olutuukiridde olw'okuwuliriramu n'okulya kukuzibwawo kw'omuti gw'omugole. Ka tusooke tuzuukuke nga bukyali ng'owooluganda Branham bwe yakola ku makya mukwano gw'omuto ka mukuukulu bwe yamuzuukusa ku ssaawa 11 ez'okumakya. Katwebaze Mukama olw'okuzuukiza Kristo mu bafu. Ssaawa 11 enkya ya leero, mukwano gwange omutono alina ekifuba ekimyufu yabuuse n'agwa waggulu ku ddirisa n'anzuukusa. Kyalabise ng'omutima gw'omutono ogwagala okwabika nga gugamba nti azuukidde. Ku ssaawa 3 ez'okumakya ddemu okwegattira ku lujegere lwaffe olw'okusaba nga tusabiragana n'okwetegekera okuwulira eddoboozi lya Katonda. Ku ssaawa 6:00 ez'omutuntu tujja kujja wamu okuwulira obubaka bwaffe obwa Paasika, okuddizibwawo kw'omuti gw'omugole 6:04:22. Oluvannyuma lw'olukuŋŋaana luno, leka tuddemu okwegatta mu kusaba nga tumwebaza olwa weekend ey'enjawulo gy'atuwadde okubeera naye wamu n'omugole we mu nsi yonna. Eri baganda bange ne bannyinaze emitala w'amayanja ng'omwaka oguwedde, nandyagadde okubayita okwegatta naffe ku mikolo gino mu budde bwa Jefferson Vide olw'ebiseera byonna eby'okusabiramu ku nnyanjula budde eno n'olw'olutambi olw'okuzannyibwa ku Sande ku makya. Wabula nkitegeera nti okuzannya entambi ku lw'okuna, olw'okutaano n'olw'omukaaga akawungeezi mu budde bwa Jefferson Vide kiyinza okubabeerera ekizibu ennyo abasinga obungi ku mmwe. Kale nsaba mubeere baddembe okuzannya obubaka obwo mu kiseera kyonna eky'olunaku ekibanyumira. Wabula ate nandyagadde ffenna tweegattire wamu ku Sande ku ssaawa 6:00 ez'omutuntu mu budde bwa Jefferson Vide gye ssaawa 1:15 e Uganda okuwulira obubaka bwaffe obwa Sande nga tuli wamu. Era njagala okubayita n'abaana bammwe okubeera ekitundu ku mpapula z'okukolako eza Creations n'okusomesebwa tutorials n'ebibuuzo bya Young Foundations. Amakaago gonna bye gasobola okunyumirwa awamu. Tulowooza nti mujja kubyagala anti byonna byesigamiziddwa ku kigambo kye tugenda okuwulira wiikendi eno. Ku lw'ennyanjula budde ya wiikendi, okutegeezebwa ku ngeri y'okutegekamu olukuŋŋaana lw'okussa ekimu ebintu ebigenda okwetaagibwa mu pulojekiti za Creations, ebibuuzo bya Paasika, obubbinkano bw'entambi n'amawulire amalala, laba emikutu gino wammanga. Kiba kya kitiibwa nnyo gye ndi okukuyita ggwe n'ab'omu makaago okujja awamu n'omugole okwetooloola ensi yonna wiikendi ejjudde okusinza, okutendereza n'okuwonyezebwa. Nzikiriza nti ddala enaaba wiikendi ejja okukyusa obulamu bwo emirembe gyonna. Owooluganda Joseph Branham. Weki bwefundikira ebbaluwa okuva eri owooluganda Joseph Branham. Katonda abawe omukisa era Shalom.